GTV for unity and development. Ampozi tubategeeza baganda bange bashababu abavubuka nti buli lwokola 22 mugumu bwabanga akusubye 22 mwebiri takusuba buli lwokola ojja kuba n'ekitiibwa ojja kuba wabuvunaanyizibwa ojja kwagalwa abantu ebirimu gy'obusiraamu nyiri gyetaagisa okukola ojja gikola oweeyo tero bagamba nti obulosi bwabaawo bwetaavu mu muzikiti oba mu bifo byonna biba byetaagisa olwera ogenda okulaba nga abavubuka abasinga obungi bali mubatawaayo butakola bw'aba ajjayo n'ajjayo olukumi ate nga musunguwavu n'olwekyo kukola kisumulula omutima gw'omuntu kikuwa obutebenkevu kikuwa eddembe ate kyongera ne ku riziki yo kubanga obeera mu bantu abasaddaaka mbategeeza baganda bange ti 22 mugumu mulimu abalina bye bafunye abagaggawadde abazimbye mulimu ababadde mu lockdown ono emyaka ebiri naye nga bavubuka bannammwe bali mu kuzimba ebiseera byabwe ebisinga byonna nga bali mu kuzimba naye gwe lockdown n'oyimbanga kimu twajjirwa lockdown twajjirwa akasajja oyinza okugamba twajjirwa akasajja baabasajja kasajja kwoyogera bo nga bafuna n'olwekyo nze mbakubiriza kukola toyina muntu yenna asobola kusiba riziki yo wamaamidde abatu fil ardi illa wa ala llahi rizukuha teri muntu yenna asiba riziki ya muntu la mu'tiya lima mana'ata teri awa muntu allah gw'abammye allah waba tajja kukuwa teri akuwa muntu wala mani'a lima a'taita teri aziyiza allah gw'aba awadde wala radda lima qadaita teri azzaayo ekyo kye yagerera allah subhanahu wataala ofune teri n'olwekyo gwe kirema kuddaawo kwogeranga kimu nti gavumenti bwerikyuka tulikola allahu akibaru ng'oba oyogedde bubi gavumenti bw'etakyuke gwanda balampuliriza bw'onookyuka gwe n'ofa n'ogirekawo bameka abagireseewo tuleme kulumba abakulembeze kuteeka nsonga zaffe ku bakulembeze tukkiriza abakulembeze balina okukulaakulanya abantu naye bakulaakulanya yeekulaakulanya 22 twekulaaku tukole emirimu tukulaakulane simba kasooli mbagambye endiga endiga emu omuntu agigula mu mwaka n'afuna endiga nnya ezaala enzaala bbiri ng'ogitadde na mukyalo kati gula endiga bbiri zigula emitwalo 22 lafule y'emitwalo 40 kakati mu mwaka endiga bbiri n'ofuna endiga nnya omaze okufuna emitwalo 8 nga ne zino weeziri ate nga toziteekako nnyo budde siya togamba nti bwoyina endiga ez'ebbiri ate zoolekako ebirowoozo obiteeka ebirowoozo ku nsonga endala naye nga ne kino kitambula nye njagala buli muvubuka yenna mbakubira omulanga naddala bavubuka b'e Kayunga disitulikiti yange gye ntwala buli muvubuka beera n'endiga imamu beera n'endiga owettwala ebeera n'endiga yo endiga gula bbiri ennume n'enkazi omaze okufuna obugagga laba duhiya bwetuuka n'obeera mubasala omuvubuka kati wetunuulira emizikiti egisinga gyonna giri mu bavubuka bayimamu baagyo naye tubeerenga mu kaaba mu kkolima kolimira gavumenti kolimira bantu kunyiigira bagaggawadde n'ogamba oyo yatuyoola efamire yagiyoola kyavudde agaggawala naawe giyoola ogaggawale okuyoola kwoyo kwe yagiyoola yakola bukozi baddu ba allah abandaba ku tivi yaffe enganzi gitivi mbakubiriza nga omwaka gugwako abadde abagayaavu mugende mukole kyansi gye tulina tulina obulamu asfiha obulamu kikulu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ebyengera nimataani ebyengera bibiri tubyebaziza allah subhanahu wataala naye abantu tebabirabawo obulamu okumanya obulamu kikulu
singa wagwawo ekizibu kyonna ng'oyina emmotoka ey'ebbeeyi ogirekawo n'odduka n'oddusa obulamu omanyi nti ekino ojja kusobola okifune naye teri abulamu bwe bugendako ne budda n'abufuna waliwo baganda baffe bannyinaffe mikwano gyaffe bamasheekhe 2022 tebamuyingidde bwe bw'oba omuyingidde weekyekinge bashekhe baffe tebayingidde abagagga tebayingidde abaavu tebayingidde abakyala tebayingidde naye nga kugera kwa Allah subhanahu wata'ala okugera okwo gwaliwo olwaleero kozesa chansi y'okubeerawo okwo opakasa ofune ssente ogaggawale singa tukola fenna ne tubeera nga tukoze bulungi emirimu gyaffe Allah atuteeramu omukisa era tuyingira mu bantu abawazzaka ng'okimanyi nti kati abantu omugagga n'omwavu tebakyakolagana ku kyalo kubeerako abagagga babiri ku kikumi nga kuliko abagagga basatu nsanvu bataano bo baliawo basabiriza busabiriza abagagga bano abatono kibaleetera okukyawa abaavu abo abali ku kyalo wakati awo ne wabeerawo gap ey'obukyayi n'olwekyo eva ku ggwe atakola okukola kintu kikulu ng'olina obulamu walfaraga n'eddembe n'ova awaka nga teryagganye genda kukola bw'oba ogenda mu kyalo n'oyingira n'okwata enkumbi yo n'ogenda mu nnyaanya zo n'ogenda mu bitooke byo n'ogenda mu nnaanaasi zo n'ogenda mu bijanjaalo byo faraga eddembe kikulu Allah kyalituwadde era alituwadde saba Allah alitukumire mu Uganda tuyina eddembe dembe ddene tetuli mu dduka tukozesa omukisa ogwo fe abaali babaddeko mu biseera bya dduka ne bino tuyina bye tulaba bingi bye tumanyi abantu baddukako mu biseera eby'edda ne baleka amaka gaabwe ne baleka ensuku zaabwe naye gwe olina w'olima abantu bayimba nnyo tetulina we tulima oke tolina w'olima naye waliwo abapangisa ennimiro z'abantu nga gye yatandika nayo ne bukeera enkya ng'ate agiguze nina be mmanyi bw'aba taguzaawo we yapangisa ng'aguza awalala naye nga baakozesa maanyi gaabwe n'obumalirivu bwabwe n'okwekkiririzaamu kwe twatandise nako n'olwekyo olaba bwe kisaawa bwe kituuka n'oyingira mu bawazzaka ekyalo nekyagalana kiki kye mbadde mbakonderako nti mbimu ebituggyemu okwagalana bantu okubeera nti nno abawazzaka ku kyalo oyinza okwekanga nga tekuli bonna bali mu baweebwa naye nga kivudde ku ki nteekateeka yaffe ab'oku kyalo okuba nti tetukola abavubuka tukole ate nga tukola emirimu egye enkola entuufu eya halaali bw'oba ovuga boda gyongeremu amaanyi togwamu maanyi bameka abagagga wadde nga bavuga boda olina gandi kati alina boda 2 ne bagandi kati alina 3 ne bagandi kati awezezza 5 n'azifuna 5 ate naye n'asigala ng'akyavuga tuyingiremu omulimu omutima gw'okukola toyingiramu mutima gwa kubba na kunyaga na kutuula ku maduuka kwogera bigambo na kufuka wa byabufuzi mwaka ne guggwako oyogera byabufuzi buliwo owulira akakubye n'odduka n'ogenda n'osiibaawo n'olabaofunye omulimu abakozi ekintu kigwa ne mu kitundu nebagaa nti twabadde tuyanga ye ali mwaka edi akola n'atamanya bibadde bweru naye aba takola nga buli kimu yakimanyi n'olwekyo abavubuka njagadde obba kubira omulanga ogw'okukola emirimu ekyokubiri kino kyabazadde omwaka guweddeko abaana nga bali waka emyaka giweddeko 2 egya lockdown tusuubira eggwanga ligenda kuggulwawo bwe linaaba ligguddwawo ogenda kutandikirawa abaana mu myaka gino 2 obalusa otya obatendese mu kukola emirimu obatesitese bulungi buli obateekateeka obulungi
gina emyaka ebiri omwana abadde asobola okukola n'agenda okuddayo ng'alina capital. Business agyongeddemu amaanyi ate ne sente zitandika weeziri. Abazadde, ekimu ku kituleetedde ebizibu mu maka, abazadde twasulayo gwa naggamba. Emyaka ebiri abaana gye bamaze baadde balaba TV na kubagulira masimu, kubeera ku Facebook, Twitter, WhatsApp. Oneekwasaaki? Ogenda kwekwasaaki? Omwana tamanyi kuwaata omuwala, tabuuza. Abagagga mmwe mukoze omulimu munene abaana okubeera awaka nga balaba TV, olumala okuba TV n'ayingira ne yeebaka n'ajja n'alya emmere, omukozi ng'awaka yafuuka kalogoyi. Era baba tamuwadde emmere oyomba. Tuleze bubi nno. Allah yayinza okuba yatuleetera omuggalo guno, tutendekeremu amaka gaffe, mukole abaana emirimu egy'awaka, mukole abaana emirimu egyaffe, emirimu bizinensi zaffe, ate mukwate abaana mubateeke mu bizinensi zammwe. Myaka ebiri mwana wabanga obadde okola naye agenda okumaliza nga yize omulimu, agenda okuddayo ng'asobola okuzannya byombi, ng'ava ku ssomero alina ajja mu bizinensi. N'otambula n'ogenda e China n'osigala ng'oli confident nti omwana asigadde mu mulimu. Ebyo byonna bibadde migaso gya 2021. Totunuulira kusoomoozebwa kwokka. Covid ate ayinza okuleetera ekirungi. Gwe okimanyi nti waliwo abagamba nti singa Covid taggwawo era bye tebibakwatako bo nga bagaggawadde, yayigira mu Covid nga talina capital, agenze omuvaamu ng'alina entandikwa, ng'alina emiliyoni ye gy'akozesa ate nga ye talina. So Allah subhanahu wa ta'ala asobola okugabira omuntu mu mbeera ye yonna gy'aba alimu. N'olwekyo baddua Allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa bannayuganda, 2022 bw'abanga agenze 2022 kuzza abaana mu masomero, tuyombye abaana baffe batudde kakati tuyomba tetulina ssente, naye mu kyo tuddeyo tutandike n'obumalirivu n'amaanyi mangi. Abaana baffe batandike okusoma, abaana baffe basome. Yogera n'omusomesa, musomesa yogera naye, omusomesa omuzadde naye mugumiikirize okusinziira. Ono bw'aba asasudde akasente ate ono atambulireko tusobole okuyingira 2022 nga tuli bumu. Ekitwetaagisa kukolera wamu. Obadde mu 2021 wenna mpuliriza ng'olina gwe wakyawa mu mbeera zo, oba omukyala nga wakyawa omukyala wakyawa bbaawo, omwami wakyala mukyalawo, ogenda kuyingira 2022 era nga kyoyina era ng'oli ku bukyayi. Mubadde muyomba buli olukya 2022 era bwe kigenda okubeera. Mwe mwalibadde ekyokulabirako eri amaka, mwe mwalibadde ekyokulabirako eri abaana, mwe mwalibadde ekyokulabirako eri famire. N'olwekyo abafumbo, tuyingire 2022 nga tulongoosezza, nga tuddinganye. Tewali kiggaana mwami kwetondera mukyala wo. Mugambe nti mukyala ansonyiwa. Ne bw'abanga weetondedde nga nimwe mu kisenge naga nti fukamira nga muli mu kasenge kamwe mu kisenge munda, ng'osibawo oluggi ng'ofukamira nga weetonda, nga mugenda mu maaso. Naawe omukyala, yingira 2022 nga weetondedde ebbaawo. Mwami nsonyiwa. Naye n'ogamba banampulira batya? Baani? Obufumbo buno bulimu n'ani? Oyo nno gw'ogamba banampulira batya oyo gw'ogamba? Ly'essanyu ly'okuba nga mwawukanye. Kubanga naye buyinza okuba nga bwamulema. Bw'aba mukyala, abasinga kati baafuuka bannakiyombekedde. Bw'oyagala okubeera 2022 eby'omukisenge, abafumbo ababiri
tubimalira mu kisenge ne tutuula ne tugamba nti biri abiri mugumu twatambula bweti biri abiri mu ebiri tye tulina kutambula bwetuti naye eby'omu kisenge ne mubijjawo ne mubitwala ku mulimu ne mubizza mu bantu ne mubizza mu baana babasalirewo waliwo amaka agamu ge mmanyi ng'abaana be balamula omukyala yafuuka bereje takyalabawo bbaawe era buli nsonga aga nti kaŋŋamba abaana bakole ki abaana jjukira mwafumbirigana temubayina kati be bagenda obubafuga era munaaba mubadde future ennungi oyo omwana gw'ogamba okulaba mulenzi muwala bw'anaaba afumbiddwa anaayisa bulungi bbaawe anaamulabawo okimene naye kijja kulondoola n'omwana naye atera naye azaala abaana naye bamulamule tulina kutereeza butereeza kati mukadde kano tutereeze tubeere nga tutambula bulungi tuyingira 2022 nga tuli bulungi mu bufumbo omukyala ng'asonyiye omwami n'omwami ng'asonyiye omukyala n'abaana tubasonyiwe lwaki tusonyiwa omwana wo teri agenda kwagalira mwana wo aa omwana wo gw'ozaala owugwo gw'ozaala ayakuva mu ntumbwe omwana wo buli lwanaakola ekirungi wa kyalo w'abantu bonna naye bayagala okutegeera nti wuwo akole ekifu agezeeko anywa enjaga agezeeko abbe era muganda wo bw'ayatula ti awo yo mwana si wange ti wa fulaani naye n'omulungi awo yo mwana wange so tubeere nga tulongoosa abaana baffe mu maka gaffe ekirala fe abawalimu tumazeeko 2021 nga tuli ku mbirigo bamasheekhe sheekhe nga totunda ku sheekhe munnono ate nno si bamasheekhe baana bato abasajja abakulu balina n'abazzukulu basajja bakulu balina n'abaana baasoma bamanyi alimul jaliil naye nga yiye ku fitina bw'atyo bw'awangaala fitina ogiyingiza 2022 gwandaba mpuliriza agirina 2022 era otutte fitina ekyawa musiraamu munno ekyawa mulirwanaawo ekyawa muntu munno era naawe osaala era osiiba era ogenda emimbali n'osomesa kadde kakweddako n'otunula noga nti ekimala kimala essaawa yonna 2021 allah ansaasidde kannongoosezeemu nyinza obutayitamu 2022 muyingidde nyinza obutamuyitamu zaayo amaaso otunule bwewalinga otuula nabo bawali mu banno nga tebakyaliwo bayinza okuba nga baali bakusinga bingi bakusinza ssente bakusinza ebitiibwa bakusinza irimu bakusinga amaanyi bakusinga obuvunaanyizibwa naye nga tebaliiwo wekyekinge hasibu anfusakum kabla an tuhasabu twekyekinga tetunaba kukyekingibwa wallahi okukyekingibwa nongaofudde kunene bajja kukubuuzibwako abo banno be wakyawa wamukyayira ki siraamu mulina omuze ogwankyayiraako gundi yakyawa gundi nange nina mukyawa aa abasiraamu tulina kubeera muntu omu tuyingire 2022 nga tusonyiwaganye tukakasa nti tuyinza okubaako ebyetaagisa okutereeza wakati waffe tutuule tuteeseganye tuwuliziganye tulongoose bwe tunaaba tukoze ekyo tujja kwesiima mu 2022 bwe tunaaba tuvudde mu nsi mu 2022 nga allah subhanahu wataala ageze tujja kwesiima ewa allah subhanahu wataala tunyoonye 2022 kusiimya allah tuleme kukulembeza kusiimya bantu ne bwe tunaaba tukusiimiza allah subhanahu wataala kijja kuba kwesiima kunene kujja kuba kweyagala mu nsi muno ne ku akhera allah omusinkane nga weesiimye allah akusiime naawe beere ng'omusiima abawalimu basheekhe
bashoyohu budde bwakubeeranga tubannaffe betwaboba tutowuliziganya naye kuddingana naye ng'omulanga bwe guliwo olwaleero mu Uganda Muslim Supreme Council ogukubiddwa mufti wa Uganda ogukubiddwa Sheikh Abdul Abed Kamulega Sheikh Mukuru okubeera nti tuddingana tuwuliziganya twerekereze ekyo kyobadde osuubira okuba nti nno kyobeera bwe kiba kifuyinza n'okireka nga bwe bulungi bw'okubeera obumu bwe kiba kitiibwa oyinza n'okireka nga bwe bulungi bw'okubeera obumu naye tubazeeko 2021 nga ne mu kuziika tuvumagana ng'oli n'ataziika olumu nayita ku sheikh omu nga taziise bamugamba nti ate oyo nga taziise sheikh tumuyiseeko awo omufu teyafudde nti yafudde ne sheikh tayinza kuziika ayafudde siwuwe owuwe yaaluwa omuntu alina la ilaha illallah muhammadu rasulullah abawuwo mulimu abambi abatya okugenda okuziika nga waliyo abajjo bakubeera nga babagugumula ne 2022 ogenda kusigala nga ogugumula banno ng'oli muwalimu era okyawa tutuuse ku mbeera ey'okugamba nti anze soda oyo simunywa nze wasiryawo mmere lwaki mututuuse obutalya mmere mu baddaffe nga tutudde wamu sheikh omu yagamba nti nze siina bwe ndya mmere naye nga baatalyamu basiraamu banne baganda be bamutadde ku mbirigo bamukyaye naye abakyaye obusiraamu si bwaduuyi siraamu sheikh omu yagamba nti oyo aduuyi wange ne sheikh oli yali mulungi yagamba nti ndi aduuyi we naye nze si aduuyi wange obwe busiraamu bw'obanga atali musiraamu mukwano gwo naye ate musiraamu munno butya butulagira okuyisa abantu bonna obulungi atali musiraamu godi jofule tulina okusigala naye naye butya Ibrahim Muhammad almuslimu akhul muslim omusiraamu muganda wa musiraamu gwe okimanyi nti okukyawa musiraamu munno buba buli azaamaanyi era obugenda bubuzibwako yaumul qiyama kagabe masail tegatukyawaganya waye n'agamba nti ono akola bw'ati ono akola bw'ati okwawukana masala tebuba lutalo enkolagana esigalewo naye okwawukana mu nsonga kisoboka okuyadala ku mirembe gw'abasahaba radiallahu anhum basobolanga okwawukana ono yategeera bw'ati okutegeera noo nategeera bw'ati tefuuka nsonga etwawula era bw'obanga oli musajja mumanyi nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu bw'anyiikira fa aswaba allah n'amuteebesa ekituufu falahu ajurani afuna empeera za mirundi ebiri okunyiikira ate allah n'amuteebesa ekituufu ani ategeera ate ebyo ekituufu ye allah yekka wamanyi tahada ate oli bw'anyiikira fa akhtaa n'asobya falahu ajurun naye afuna empeera nsuubira bafukahau okwawukana kubeera mu kunyiikira mu kunoonya irimu nonagamba ntegedde bweti nange ntegedde bweti omusajja nagamba nti wallahu alam bisawaabi fenna bwetebutegee allah yamanyi ekituufu naye gwe nogamba nti ze kyange kyekisembayo ekyo nakisomesa dda kyaggwa gwani gwe mutume oli sahaba aa tewali kitukyawu tewali kitwawula tewali kitawaganya ngaabawalimu abawali mukadde ka 2022 kuddingana munno n'afuna ekizibu n'osanyuka omusajja omu yafuna ekizibu ng'onakkiririza eno nakkiririza eno nagaye tannaba olwofuuse mulogo weyita n'omulogo tannaba gwani atannaba gwe tolina bizibu naye byofuna osobola okuba nga olina ebizibu byofuna nga tabantu tebabiraba kati naye bwona ofuna ekizibu kale kibalaba naye agambye nti naye tonnaba tunaakomawa ekisinga okunnuma olwayira abasajja bonna abawalimu tekyali batabuliigi batabuliigi bonna kati basajja bakulu kiri kyasigalawo nti abavubuka kigambo bugambo oyinza okudda amiri umma n'omuyita omuvubuka Sheikh Muhammad Kamoga oyinza okudda amiri dawa amiri dawa n'omuyita omuvubuka
Suleiman bonna bantu bakulu n'olwekyo tumanye nti tuli bantu bakulu tukuze emyaka tufuse bantu ba buvunaanyizibwa tuddiŋŋane tuwuliziganye tuyingire 2022 nga tuli okay omuntu n'agamba nti nze sobola kusayira mu Uganda muzibu kipuli mu kanso omusiraamu nga gweyogera ekyo sisobola kulinnya ku Uganda muzibu Supreme Council ne bw'oba ofa bw'omubuuza nti awonze sigenda kuddawo ng'oli musiraamu ojjudde Allah subhanahu wa ta'ala asattaru Allah omubikkirizi fenna atubikako bubisi weki kati neweekube mu akafaananyi singa Allah akubikkula byokola ekiro singa Allah akubikkula byokola mu katundu abantu ne bakuleka olw'okuba oli munene waabwe byokola ebweru abantu mufuluma ebweru ne mugenda e Bulaaya nammwe ne mukola eyo ebifu mubbi abawarabu nga muli bamasheikh warabu mubabbye baba wa sente z'amasomero mugamba muyina bamulekwa tuyina kino gwe mulungi so mu buli omu muli muntu mu ngeri yalina obunafu naye twagala tuyingire 2022 insha allahu taala nga tusonyiye nga tusonyiwaganye nga tulongoseza wakati waffe nga tuwuliziganya nga twagalana tugenda katukuza abaana mu masomero budde bwakutetenkanyiza wamu omwana atumuzizzayo tutya abaana baffe tubazizzayo batya basome naye kati waliwo n'essomero lyoboola ate nga lyeri alibadde likuyamba lyeri kuli okumpi oliboola neero likuboola olwa waliwo omusajja omu yatwala ku ssomero ly'omuntu naga ti nkwewunyiza n'oleeta wano omwana wo namugaa ti lwaki bali tonsubira kuleeta wano omwana nti anti gwe oli wa sayidi eri mutuusaawo sajja abakulu ate mwana wattu n'ogenda okumaliriza nga ate gw'olwanyisa era oli naye olwaleero bwe tuba tutunudde fenna Uganda Muslim Supreme Council tujetaagako sitampu mu ngeri ey'enjawulo abantu abateekayo ebibiina byonna eby'obusiraamu okubeera registered ne bifuna sitampu ogenda ku Uganda Muslim Supreme Council bw'ogijja wabaawo ekiguddewo kati olwaleero nga tunenya supreme kati mufti kino kyaguddewo oli kuki ekyo nno ekyosinziirako okunenya mufti kino kyaguddewo oli kuki kyoba osinziirako okubeera weegatta okwegatta kujja wano ku kitebe kya Uganda Muslim Supreme Council kino ekitebe si kya muntu kiyina structure mu okiyingiriramu era ne mwofulumira so singa ebirala wano tomala gayingiza muntu aye tomala gamufulumya ayingirirawo mu mateeka afulumirawo mu mateeka era kyobola nti Uganda Muslim Supreme Council yeegendereza nnyo mu binsonga zonna kubanga etambulira mu mateeka buli lwebuuka amateeka esobola okufuna obuzibu ebitali walala n'olwekyo obu tugamba nti fenna mwenna gye tuli tubeereyo tukolereyo obusiraamu naye nga tuli anda Uganda Muslim Supreme Council omuntu nibamugamba Uganda Muslim Supreme Council naga nti buliyo yayogedde fitina Uganda Muslim Supreme Council omuntu n'ogiyita fitina twagala tuyingire 2022 nga tumanyi nti Uganda Muslim Supreme Council kitebe kyaffe kya busiraamu ebiba byetaagisa okutereeza nga tuli wano nga tuwuliziganya nga tunyumya nga twagalana ekyomukisa omulungi kyendaba ku Uganda Muslim Supreme Council nze eyaniriza fabiha wa neema mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje nze nkwebazaako ekyo buli ekyetaagisa okuteesa abantu babeere bumu unity development and unity kyekintu kya mufti wa Uganda kyagala kubawa ekyokulabirako tulemu kwegamba kwirabira mangu deputy mufti wa Uganda
Sheikh Abdullah Simambu yava kibuli nga asoma kutuba akola atia jali munene omwaka ogu nga deputy mufti ekyo tiki obusibumu obusibumu ekyo sibye tulina okukola ebyo ebirina okukolebwa omusiraamu tulina kubeera bumu kati okulonda kukuno kugenda kutuuka kwatuuse dda naye abantu batesitese egamba bantu butalonda oyingira 2022 ng'ogamba bantu butalonda olinaga nti okulonda n'obutalonda byonna kyekimu bw'oba toyagala kulonda aye togamba bantu butalonda kubanga okulonda kyekituufu waliwo omuntu amugamba nti wali tugenda kulonda n'agamba mufti agenda kuvaako si imamu talina kyali mu busiraamu naye ayagala kujjako mufti oyagala kufuuka mufti gwegwe mutima gwolina kujjako mufti ebyo nno bikoleddwa bamwalimu ffe tubikoze tuzimbye ekintu ekinene okyobukyayi 2021 emabega wonna 2022 obukyayi tuleme buzimba teriyo muntu wa bbeeyi nga muntu akola nga tatidde muntu ng'atya Allah teriyo muntu alabye nga muntu ayeekweka mu kizikiza ate ng'ali mu bbanga ng'okutya omuntu ng'ati Allah akulaba bangi naye byonna bivudde ku kimu kubeera nti tulowooleza mu kulya mu bantu mu bannaffe buli olukeera enkya nga pulaani yo yakulya mu bantu n'okwata firika akabondo n'ogamba bano baffe era n'osiŋŋaana atandisa okutegeera entegeera ey'obusiraamu eyannamaddala n'ogamba nti Allah agamba nti inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquuni ate n'omulaba nga mubi kubanga olina ky'ogoba era n'omukyawa bw'osiŋŋaana musiraamu munno ng'ali mu lujja 2021 mubadde ng'oli bw'ajja mu lujja nga mulimu omukolo gwe mulina gwe mwawukana mu ntegeera toluddamu naye ddala gwe ataluggyeemu gw'oli wa mujjana waali badde otugamba nti nze ndi wa mujjana y'ensonga lwaki nze nina edduwa entuufu ayinza okuba nga gw'otayagala mu lujja ng'ate bwa Allah ye mulungi inna akramakum inda allahi atikakum olujja tuziddemu ffenna nga tubeera bumu bwe kuba kusoma dduwa tuzisomere wamu 2022 abasoma edduwa bwe kuba kufiirwa ffenna tutuule wamu nga tuzze kuziikirako munnaffe naye okufiirwa ne kufuuka ate ekirala baganda baffe abatudde ku butebe ne batutunuulira ne beewuunya abatali basiraamu beewuunya naga nti bano be bakulembeze bino bye bibavaamu awamu n'ekyo nga nabo balina ebizibu byabwe naye bo Allah yabawa okutegeera babikwata mu nkwata ya buvunaanyizibwa si bya ku mizindaalo si bya mu bantu si bya kuwangula musajja omukulu omu yagamba nti nze nno onoosobola nze sepankirwako temusobola kumpangula oyagala kuwangula muki oyinza okuba nga ku nsi owangudde naye nga ewa Allah towangudde so ekyetaagisa kuwangula wa Allah obeere muwanguzi 2022 tubeere bawanguzi mu mbeera zonna era nga bwe tuze tuzitematema insha allahu taala bwe tunaaba tulongoosezza ne tubeera omuntu omu tujja kufuna kye bayita development attaqaddum enkulaakulana olwaleero tukabira gavumenti nti ebintu bingi tetuwadde naye ffe twateekawo omwagaanya gw'obutatuwa tetuyina tetussa kimu aa omuntu buli lwakusiŋŋaana nga mwetemyetemyemu nga naye akozesa kyansi y'obutakuwa kubanga okugaba kuno buli muntu kumumenya naye mukaluubiriro oteekewo embeera ey'obumu akuwe
era petuiza n'okwogera nga abasiraamu nti tugenda mu kalulu sewo pulezidenti w'eggwanga bwoba bayise obutuwa nga tuli omuntu ogwo tukole endagaano tugenda okuvaawo nga abutuwadde twagala kino ne kino ne kino abituwa naye akati Allah okwekutula kwaffe kwekutuletedde bino byonna ono ne bamuwaayo kano noo ne bamuwa kano fenna ne twewaana naye nga tetufunye kijja tuzirimba kyetufunye kijja kukulaakulanya busiraamu baddu ba Allah subhanahu wata'ala naamira omwoyo gwange n'ogwammwe n'ejyammwe mwenna abandaba n'abampuliriza mwenna abandaba ku ttivi eno budde bwakulongoosa 2022 nga tumuyingidde saba Allah mutuyingize tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa tubeere abantu ab'ebbeeyi tusinkana Allah waffe subhana wata'ala nga atusiimye naffe nga tumusiimye ensi ejja twanguyira kirungi ensi etwanguyire n'akhera etwanguyire kigasa kyo okuva mu nsi ng'olina ekitiibwa ewa Allah toyina abataddewo embeera z'abantu okubeera nti tebaddiŋŋana saba Allah abagonze emitima obumu amazima gaswaza omuntu okujjaano ku Uganda Muslim Supreme Council aswala ne Sheikh Abdul Obed Kamulegeya Sheikh Mukuru akyamenye rikodi saba Allah amuwejjana amusonyiwe ebyamusobako kubanga kitonde yagamba nti muddiŋŋane mutabagane mubeere omuntu omu mutambuze obusiraamu bwammwe musajja akaddiye musajja mugonvu n'etakyebaka fababeerako naye akabanga akangi mu biseera bino wallahi omusajja byebigambo byayogera byokka n'asulanga atudde lwekyo kutabagana kyekita Sheikh Obedi naye n'owulira olinga bamugamba kutabagana n'agamba nti yatugamba okutabagana yaani ne bagamba Sheikh Obedi n'obuuza nti yaani gwabuuza gwani ogwani ku Sheikh Obedi mutabagane mubeere omuntu omu yagamba nze saagala kifo ne bwoba nti omumwa kifo takyasobola kuddukanya mirimu nze Sheikh mulina ebintu bye mulabirako bingi ng'ayagala bumu tawalana tafitina tawuliriza ŋŋambo ebyo tibiveemu ebyo ebyokuwuliriza eŋŋambo oli n'owulira ng'ayogera nti yagamba ye kabaka w'efitina yagamba ye kabaka w'efitina biki by'oyogera nakati kyakyayogera gw'okimanyi nti omuntu asobola okwogera ekigambo enkera n'ayogera ekigambo nekisangulawo ekigambo kye yasooka okwogera ate gwe n'okola ekikolwa nga wakola ekirungi n'osembyayo ekibi Allah atunuulira nnyo emirimu gino ku nkomerero mirimu gibalibwa ku nkomerero kati gw'oyinza okwogera ng'oyogera bifu oyogera bitakyayina mugaso n'olwekibaddu ba Allah subhanahu wata'ala mbakubiriza nga nange neekubiriza mu famire zaffe mwe tuva mu bitundu byaffe mu mizikiti gyaffe mu bantu baffe mu disitulikiti zaffe mu matwale gaffe ng'abasiraamu ba Uganda tuddiŋŋane ojja kuba mubi okuyingira 2022 ng'abantu okyabakubiriza kweyawula musajja omu yayogera n'agamba nti abantu ba Uganda Muslim Supreme Council bagamba nti ebintu by'obusiraamu okubitunda kiri halaali ate ffe tugamba nti kiri haraamu kyekiwatwawula ne bwe kiba tugamba nti kiri halaali era tekitwawula tekiyinza kuba nsonga ega nti abasiraamu bagamba nti okutunda ebintu by'obusiraamu kiri halaali nti kyekikwawula ate tuyige nti buli lw'obeera nga mu kintu buli lw'obeera nga mu Uganda Muslim Supreme Council nyonya nnyo kye bayisa constitution ogisome ogitegeere ojja kutegeera nga ebintu tebikulumya mutwe
ng'ebintu bikwetaagisa kuwa birowoozo. Ate gwe agaanye okujja okwetaba mu bumu 2022 bw'oba oyagala constitution ofune ky'oyagala ate kwetaba mu kulonda. Oganyule mu constitution kuba constitution ekyusibwa General Assembly. General Assembly ye parliament yaffe. So sikuddeyo n'oyomba n'oyogera banne kino nkibategeeza. Government CA not to call it Biafe. Kabwejireti ya inge lakomo nsonga zafe. Tuwafuna muji. Biafe petu ino bie kole lako. Tuwa gara bili avili mwe bili. Tu ingirenga tuliba pia. Nuluwechi baduwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga mmaliriza. Baduwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga nate lwa kumaliriza. Nsonga ya forwarero. Ebadde yakube ensonga yaffe gye tusimbye kesira n'amannyo 2022 tugiyingire nga tukyuse bulamu tulina bulala nga batulaba abasiraamu ba Uganda nga beebo batulaba abasiraamu ba Uganda tussa kimu gundi alinoono Allah marhaba marhaba gw'okimanyi nti abasiraamu ba Uganda kasa tutandika okussa ekimu ne tubeera omuntu omu tujja kkanga abantu bangi jako abantu bangi naye buli muntu oba oli nakyewa kola bya busiraamu oba oli mugagga toyawula mu basiraamu oba oli muyivu toyawula mu basiraamu umeno Allah ajagala kubeera bumu teriyo kye tuyinza kukola okujjako nga tuli society mu nsi muno kasita tubeera nga twekutudde kutulete tulina kye tujja kutuukako ewa Allah subhanahu wa ta'ala tetulina kye tujja Allah tajja tusima ne muno munsi naba government egamu mina sako amuli wamu tubawe tebawa muntu omu muli wamu ekyo tofuna mu kyakuyiga ndi Allah kyatwetaaza tusobola kusaala swala ngu olyomu nga waliwo obulidde omwazinyi nga waliwo jamaa Allah swala yo najisima. Nabi sallallahu alayhi wa sallama. La swalata bijani bin masjidi ya gamba. La swalata bijani bin masjidi illa fil masjidi. Swala yo mutebe la perfect. Nga uli domwazi nyinga ya zinokuja kwa muzikiti. Echano onyeze wa muzikiti. Bintu bibiri. Okusa ila mnyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukufuna jamaa usali nebano. Fetu bisoma. Ate fetu bivako. Oline ye wanira miaka mingi. Nanga ntia bintu bya supreme fetu bimanyi. Bobo bimanyi ate gwe ino kubeda dala wano. Kubabo tunye byafa bya Uganda muzimu supreme council. Allah asasi mukadde wa Sheikh Haji President Idi Amin Dada. Teyali Sheikh. Ne yagatta abasiraamu. Yaita jajjange Sheikh Swaibu Semakula. Mufti ya soka Allah msasiri. Na ito umurangira. Umurangira ye chiamani. Wa Uganda muzimu supreme kansa ya soka. Era constitution niyo ne ya korewa. Mukadde wafo umurangira badu kakunguru. Ububwari mumu. Kwari kwegata. Tuwafu na amanyi manji. Mukadde ako. Aga amanyi getuetaga tugazeo. Tuingire bili abili mwebili. Nga tuzeyo manyi gafago. Nga tuli mvule. Norwecho. Uganda Muslim Supreme Council. Biri abiri mwe biri. Egenda kutinta. Ate kye wunyisa. Anasigale weru. Ajja kuna kuwala nga taze. Atenga ye yagana. Tuyingire. Mchitebe cha fe. Tutambuza obusiraamu ate tekikwetaagisa kujja mu kulonda nga gwe kikuleese kujjawo muntu lutalo kyangu mu kulonda lwa busiraamu kutabagana bwe tuba tulina bye twetaaga okutunuulira tya kino kirongoseza tya kino kirongoseza tya kino kirongoseza wa hakaza era nze nkuwa amagezi gwalu gwayagala okujja nga okulembeza kujjawo muntu ofune ekifo ekyo gwe tojja kulembeza kubeera nti tuzze tuyingire mu system tukolera obusiraamu. Osobola n'okwesimbawo n'ogwa.
eyo ddala lyosigaddemu eyo 2022 lyoba okolerako eyo gyogudde oba okomye ku ttwale kola oba okomye ku district kola obusiraamu buno bwetaaga bannange kola oyinza n'okuba nga tolina ranka yonna naye ngaolina la ilaha illallah muhammadu rasulullah mwoba okolera abantu bayinza okuba nga byokoze tebabirabye allah n'akusiima waliwo abasobola okuba n'ekitiibwa allah ye n'atakola naye nga ggwe tolina ranka yonna n'okola kyetwetaaga 2022 wakwekyeki abawalimu abawalimu twawudde yawudde mu basiraamu bwenaga nti ogwo muzikiti gwaffe ogwo muzikiti gwaffe ogwo tebuyingiramu bafulaani ogugwo wagujjawa wa anna almasajida lillah zino nyumba za allah subhanahu wataala nyumba za allah fe tulina emizikiti gyaffe emizikiti gyoyina tukisudde ni onyonya kulyamu kuyidi waliwo ensonga ne bakusonera sente ne bakusindikira naye ndya gyolya ya kivandulo naawe ezo sente zijja kubuuzibwa mizikiti gyammwe abasiraamu bagiganyuddwamu lufula zaffe abasiraamu baziganyuddwamu kyowe kiri lufula zaffe zinzufula twazikwata twazinyweza n'abe sayidiyo bokkiririzaamu tebaganyulwa zirina lufula gyemmanyi eri mu kitundu mwe muli omuzikiti naye omuzikiti tegufunayo wadde siringi olukumi lwaki twakozesa kyansi y'okweyawula ate ani anaakubuuza abaali badde bakubuuza bakweguya obanywereza ekitundu aha oyo musajja waffe gyali musajja waffe gyali ate nga nammwe tabawa twali badde tulina administration entuufu abantu bonna baali badde bafuna n'emisaala imamu yali badde afuna omusaala ku ttwale yali badde afuna omusaala adisikazi yali badde afuna omusaala abantu abo nga bwe tuba tulina administration entuufu ekitundu kino ebyobugagga byabyo nga tubikutte bulungi bivaamu emisaala abantu abo ne bafuna emisaala kye tutalina lwakwekutula kutulamu tutugamba nti 2022 gwe tuyingidde ono gwe tugirimu tulongoose tukole ebyo allah kyatuwadde obulamu olaba omuntu ayombera omufu kati nze sheikh Abdulrahman nagenda awamu mu dduwa mu maka ne nomba edduwa enaga nti oyo ayingidde atya mu maka ago oyo teyali bwasaidiye aga maka agayingiramu atya naye nga sheikh nga gweyogera bwati edduwa omuntu bw'afa kino mu kiyige olwaleero mwenna abanda bana abampuliriza omuntu kasita amala okufa tabaako sayidi nebyobufuzi ababivuddemu bino ebyammwe bye mwogera era mumanyi n'okusuzawo abafu nga muli mu logologo ebyo bifu muli mu byabufuzi bya kwawukana omuntu kasita amala okukutukana afa aba miskini fakirun muhtajun talina kyayina mwabulunkupe mwetaavu buli ayina la ilaha illallah muhammadu rasulullah aba ayagala amusabire kati ekyo kikuve mu bwongo basiraamu ba uganda nkibategeeza kibave mu bwongo ebyefitina ezo ze muyina nti gundi ayingidde atya mu maka gano nebaza mufuti nze nyongera omwebaza tetuyina bwe tugenda ne tusabira muntu yenna mufuti naga nti awolwaki mwagezi ne mumusabira allahu akbar walilahi alhamdu naye ne bajja ne basabira omufu era nooleeta fitina 2022 tetwagala fitina eyo tubeere basiraamu abannamaddala tuyingire mu busiraamu tumuggweremu buno obusiraamu ojja bulekawo okyalwana entalo ez'e fitina bakuteeke mu kabbuli baddeyo ekabeebake balye emmere osigale ne allah wo obuuzibwe lwaki wakutula kutula mu basiraamu mu kitundu bwe kiti teetateeka statement gy'olinnyonnyola naye bwe eri basinywevu ogenda ddugwamu nze ndaba tumala biseera
kamalize n'akagambo kano. Muganda wa Sheikh Salman Ndirangwa, kankikoneko. Olwaleero abantu babadde akulembera ate bamulaba nga mulabe. Ebyo bye mulimu abantu bwe mamutunula, bamasheekhe abo mubalabye bye bakoze. Olwaleero bamasheekhe banne babadde akulemberera balaba ng'ate omulabe. Ate aba Uganda Muslim Supreme Council tebamuyinaako ttabu, bamwaniriza era bw'abatuukamu abeera yeesiimye. Kiki ekikukyaya nnyo munno? Kiki ekikukyaya? Tuddiŋŋane tubeere n'obukulembeze bwa mulundi gumu. Obukulembeze obw'omulundi gumu tunaabeerawo tujja kuganyulwa mu dduniya ne ku akhera 2022 kyekitwetaagisa. Gamba ebyo omuntu ayinza okuba nga tabyagala, naye ffe tetwogera by'oyagala, twogera bituufu byakwogerwa. Allah bye twogera tuba twogera ebituufu, tetujja kwogera by'oyagala. Era buli abantu bonna bagudde ku ttabbu lwakwogera bigambo abantu abanene bye baagala oba abantu bye baagala. Naye buli lw'oyogera Allah subhanahu wataala by'ayagala, Allah oba weesiimye. Ate buli lw'oyogera ebigambo abantu bye baagala, kufaafaaganirwa kunene. N'olwekyo nga mmaliriza ebigambo byange kano tekaleekeka, waliwo ebigambo ebizze biyitiŋŋana ebiyitiŋŋana ebiyitiŋŋana. Hajjati Kulthumu musabira Allah subhanahu wa ta'ala yakwataganye ne Akram bawe yafunye omuntu amutwala mu shariya eyo nno naye agenda kuyingira 2022 ng'afunye omusajja, ng'afunye omwami. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawe obutebenkevu. Naye kati waliwo ate abalindiridde bba aboogezi ate nga kibaluma bulumi, kibaluma bulumi era banakuwavu. Mwagala ki? Mwagala ki? Bw'abanga afunye omuntu amutwala nga Allah oli yamutta n'amuggyawo mwaka mulamba, bamulagira okumala emyezi ena n'ennaku kumi. Emyezi ena n'ennaku kumi bwe ziggwaako ng'afumbirwa, ono byayitako dda. Ne Allah subhanahu wa ta'ala tusaba ekitiibwa abawe obufumbo bwabwe babeere batebenkere. Naye nno ate abantu mmwe muli ku bufumbo bwa bannammwe obuwa obufaanana butya? Oyogerera munno gw'oli mufumbo, ye obufumbo obuyita kyangu, mugenda mwogera kino na kino ne kino ne kino. N'olwekyo insha Allahu ta'ala Hajjati Kulthumu dokita twongere okusabira n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawezadde abakumira abaana bammwe, baana ababawadde n'abaliwo omuli Anwar. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe obulamu obulungi, atuwe okwesiima, atuyingize omwaka ogujja 2022 nga tuli balamu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atwongere obumu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe obuwangaazi obulungi. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atukumire eggwanga lyaffe Uganda, atukumire abakulembeze baffe, pulezidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni awamu ne mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhani Mubajje, na buli omu mu kitiikyo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akumalire, na buli omu atumalire ebizibu byaffe eby'enjawulo. Atukumire TV yaffe eno GTV n'abagikolako, naddala muganda wange Rashid Kiwanuka insha Allah ta'ala n'abalala. Saba w'ekitiibwa abongere obulamu obulungi era abamalire ebyetaago byammwe eby'enjawulo. Nsigadde ndi Sheikh Abdulrahman Serunjogi, Deputy District Kazi Kayunga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu am wa antu bi khair.